Mbala musizanye nate abalungi baffe abekumire ku ABS television mikwano muli mutya mugamba kiwike tambudde etya. How are you doing guys mikwana baradde twongere kubasasirako ate munnange mwabafunye ebizibu ebyenjawulo abaviiriddwa kabagalwa abamwe buli omu mu kusomozebwa kwayita mu mukwano twongera okusasirako era twongera okusabira munnange muli mutya mikwano gwe munnange alina obuwanguzi bwotuseko ozadde ofumbiddwa buli kimu success yonna gyotuseko mukwano kulika congratulations nga bulijjo bwe mumanyi saawa zino nnya ez'olunaku olw'omukaaga tuba tukomyewo ne program yo namwatulira nange kenyenyini Stella Namubiru program wano mikwano ekwata ku bulamu obwa bulijjo bintu ky'abantu bye bayitamu olina omuntu gwe weekengera ng'ogamba omuntu ono banaye simutegeera bulungi gye mwana ku ABS tujja kuba nga tukwasaganya ensonga eyo okubeera nga tukuggyayo amazima n'ekinyusi ku kintu kyonna ky'otankana ky'obeera nga totegeera bulungi program eba olunaku lwa mukaaga ssaawa ziba nnya ez'ekiro ate n'eba ne repeat nkera ku Sunday ku ssaawa 3 ez'okumakya wano wennyini ku ABS television mikwano gyaffe mwe ab'oku YouTube tubeera tu streaminga live ku Saturday ku ssaawa 4 era munnange mubeereeko kuggwe abatasasula mutwalo oba gwe munnange ali engwegala okugiraba amangu ali ya before Saturday ogendagenda ku website yaffe abs.ug. Yes, it's abs.ug. That's our website. Osasule omutwalo gwomunaye guba gwa mwezi mulamba obeere nga olaba programs zaffe zonna nga temuli wadde akalango ate nga n'olunaku lw'omukaaga terunatuuka butereevu kambaddizeeyo ko emabega nga bwe mumanyi nti fensonga tugikwatira ddala okuva we tugitandise paka we tugiggalira so olw'ensonga eyo footage abamungi so ne tubeera nga nga tu extendinga every Saturday so kansabe producer wange abaddizeeyo ko emabega kumwe abataaliwo abataalaba previous episode so katuddeyo ko emabega tubalage wawe twakoma twakitambuza tutya wawe twakoma ate era awo nnyinyo tugenda okuba nga tutandikira producer bana twaddizeeyo ko emabega tulabe ate wawe tugenda okuba nga tukitandikira olunaku olwaleero mu Namwatulira. Namwatulira tukuletedde kamera ez'enjawulo kamera zino munnaye nga zeeyambisibwa mu kuggyayo buli kimu nga bwe kirabika ne bwe mu nzikiza nga tekuli mataala zo zikugirayo ekifaananyi munnange nga kiri kiriya nga bw'okiraba kabube mu nzikiza kabube kiro zo zikuleetera ddala ekifaananyi nga kiri mu bulungi light kamera zino munnange zibadde zikozesebwa mu kitongole ekikesi eky'omu America ekya FBI naye nga munnange twakoze okunoonyereza nga naffe tusobola okuzifuna era ne tuzifuna bazikola omwaka 2019 twazifunye tubeere nga naffe tuyongera okubeera nga tuzeeyambisa mu programu yaffe eno ey'okunoonyereza eya Namwatulira tulina kamera gye twayise mini spy camera 1080p eyo kamera munnange ogiteeka mu kifo nga teyina naweerabika ebeera emakinga n'ekisenge oba n'ebintu byonna ebiriwo n'obeera nga omuntu tasobola na kugiraba wonna weri ate nga ekuwa ekifaananyi nga kiri kiriya ezoominga erina motion detectors motion sensors n'akawuka naye kubanga ke kayiseewo yo eraga kagenda Tanti ekikajo kikyali kito kyaga kujjayo. Kicho. Ani uyakaza kyo mwana wange. Yakala mulepinga. N'okatula obugulu kagenda kakukasa n'oggoka busino gosi. Rita. Down to dewa. Taw. Dewa. Gotumala kazinga n'abantu botategeera. Gozunga buzunzi n'abantu botategeera. Kati singa bokusala ko mutwe. Amaka. Kicho ono na ku gate yange. Ngenda kufunira abakunsabulira togenda kuddamu kuddaana eno kugeta era sikwagalawo nkuwadde eddakiika ezi ng'otambudde ogenzi saagala kuddamu kufuluma nkusangewo saagala kuddamu kufuluma nkusange ku geeti wano pagala okunyononera emirembe gyange tontabula Dadi nakuterekeddeyo kamera bannange etandabe wow okaje alo mukwano gwange omulema yakampadde mukwano gw'omulema anya Johnny bannanga balwana na Rita buli kanaku tubeera mu kubataasa buli kanaku
Ye. Simanyi na kyakkola oba mubaleetereko eyo. Nze simanyi bannange omwana alwana okufa kuba munne mbeera mu kutaasa buli kaseera. Njagala twogerekoko. Niwe okusooka byonna njagala okimanye baby. I love you so much. Ye bannange ng'omuntu alabye n'akasajja kano. Okolawo okyawo. Akakundeetera bizibu. Kyekikutuuzizaawo buli kaseera. Eba naye kasajja gwe senga nina obutwa senga mbukuwa n'obunywa n'ofu. Bali kugecha kuita. Bba wange. Taddamu kusalinkiriza bigambo nze sirina bba wange wange. Gende wa bbaawo. Tammanyira gasiya bwe mbwa za kutalo gasiya mbwa. Musajja gwe ngomanyidde bbanga ddene. Mama Lita. Kana akantu kagenda tukyawaganya wano tukyankalanya wano. Oyagala ki? Kana akantu kagenda tukyankalanya wano. Wazireeta. Okitegeera? Buli kimu nga bw'okiraba. Olaba wano Mama Rita. Uyo omwana tewaliiwo. Era wano taata wabasangirawo nga bali mu kulwana. Okiraba? Abayi. Chichi. Rita. Kengera naye wange. Era n'omalonzalira omwana ow'obulenzi sikulimba Brenda. Nze buli kimu nkisayininga mu mannya go. Mama Rita nagamba gwe omugabu. Mama Rita mpola ogenda kutta omusajja. Mama Rita. Ngawo mubira by'emikwano gyange awo wennyini we twakoma era we tugenda okubeera nga tutandikira bwe tuba nga tukomye banaye mu kwesimba naye atera mutusazeeko yes olw'okuba nti munaye footage abamungi gwe tuba tukutte investigations zibeera nnyingi so ziba munange tezisobola kuggwayo mu 1 hour. Remember it's a 1 hours show so ebeera nga tesobola kumala investigation ezo zonna. That's why tubeera nga tuba pushing until the next Saturday era wennyini we tugenda okuba nga tutandikira naye nga sinagenda wala nkujjukiza website yaffe abs.ug genda givisiting bagenda kuba nga bakubulya emitenda moyitamu gwe munnange ayagala okusasula omutwalo olabe shows zino nga olwomukaga terunatuuka ate nga temuli kalango because mu complaining nnyo all the time bannanga ate obulango bususe nambiri oyogera nnyo biki so genda awo website yaffe mikwano gyange ojja kuba nga olaba shows zino nga temuli bulango omutwalo guba gumu gukola omwezi mulamba ndoza munnange mukitegedde buterevu katugende maaso ne program ya leero tulabe ate ya leero tugitandikirawa ebintu bino ddala byaggwerawa ekituufu ekiri mu nnyumba eno kyekiki katugende maaso. Naye bannange omusajja wana amanyira ekaseera mwana yeyogezi nakulangira bikaseera nga bw'olina akaana akamu ng'ejjembe ly'enkulu b'enkula byebiki owulira nga n'enseko zikutta naye nze ngenda mumala akajanja kubanga buli lukya wabula n'osembyayo akagambo mbukati bw'alimanya amazima n'omutunuulira n'omusaasira kye omwana omunga enkula kati nno bw'alimanya amazima. Hey! Nagamba nti wuuyo omusajja nasose okunkanda omwana biki nti wabula bw'olimanya amazima olikola otya. Omwana twamukeberanga alina ebirwadde bye bisitaana bamugamba wakebeza omwana ebirwadde nga toŋŋambye nja bikugamba ekiseera wekinatuuka ono taata we bwoba bulwadde nze nga toŋŋamba nti wakebera omwana abakazi baba n'ebyama byabwe ebyobulwadde mazima ki ono gagenda okuwulira afe omwana wange munene nnyo alina akatuli kale kuba oyagala mazima akatuli ki alina akatuli ku mutima
Nedda omwana omulwadde w'omutima tafaanana ng'oyo. Oyo Rito wange. Rito wange. Kyebazimbulukuka. Omwana kumbuza omwana omulwadde w'omutima tafaanana ng'oyo. Tafaanana ng'oyo. Bagamba bw'alima nnyo amazima wakuba n'akakulaawo. N'omutunuulira n'omusaasira. Kye omwana omunge enkula. Kati nno bw'alimanya amazima. Ebbaluwa eri wakuwakebeera mwana Alina ne tibbi. Alina ne tibbi. Nga yabirola jjere byonna. Amanyiira. Tibbi n'omutima ebirwadde binene tata omwana alina obbanga bimanyi yabirola jjere. Mu byerabire mu byeddemu. Temudamu kumbuza kibuzo na kimuli omwana wange. Gye namuzalira waliyo. Kati byeso. Nze si mwana wange. Si mwana wange maama. Kugambye alina tibbi, alina n'akatuli ku mutima. Genda mu maaso ntegeera tibbi. Wabula yagamba nti bw'olimanya amazima olikola otya. Muwala mutabuzi. Siri mutabuzi. Nze ndi ku byandeese. Ate senga nfuna kiyinja senga nkikuba wano. Nedda maama tugende mpola. Kubanga ndaba onyingiridde. Nga ku bya Brenda tewagamye kino okunyingirira. Onomujjanjaba mwana wange. Tugezisonda Zimba sente ze natwala mu sikaani. Meka. Mitwalo 25. Mitwalo wangamba byokola mu nkukutu ongamba. Omwana alina wabingamba. Wa tibbi mpa. Kati nga tewangamba. Lwaki tubirabira wano? Lwaki tubirabira wano? Kati laptop ensabe sente kati. Laptop ensabe sente. Alina okubanga obwobulwadde abumanyi. Bindaga wa laptop yebindaga. Bibyawo. Kati laptop yebensaba sente zati. Kubanga nze ndina mukoowu nnyo. Genda mu maaso. Genda mu maaso. Ndina mukoowu. Osanga nalaba n'abasawo abakebera omwana. Ndi mukoowu nnyo ate musajja gwe ndi mukoowu. Nti bw'olimanya obukoowu bwe nti bw'olimanya amazima. Ndimanya amazima. Ndi mukoowu nnyo. Ndikutuka n'empa. Kati weesibe ku ekyo. N'omutunuulira n'omusaasira. Kye omwana omunge enkula. Kati nno bw'alimanya amazima. Kati gega amazima. Ndikutuka ku mugongo. Nyabo, ekyakuleese balogo. Naye ndaba oline mu kisenge. Kyenzirako. Genda ne mu kinaabiro. Tugende mpola tosanga tunalaba abalogo. Tugenda mu maaso. Wetegerezwa ku laptop. Kabugaana. Olunaku olulala era kamera. Amaka gantamadda. Nonya ne wengendera sirabawo. Owulira ebyama bitandise. Genda mu maaso. Omukazi yetamwadda. Pulira. Genda mu maaso. Olunaku olulala kamera lumuziraga igwe. Wali ku simu. Okitegeera. Sina kwogera ku simu olwo nayo lutalo. Naawo kansooka embigeze namu. Stop ngirawo pausing. Olukusa olujjawo lunkwata nga ndi ku simu. Eyange bagikutte. Nyini maka gano yampa olukusa olulaba buli kigenda mu maaso mu nyumba eno. Kimanyi kukyendera wakati. Ate nze nyendera wano. Kale maama. Wagiteeka eri mulogi gyoyenye. Genda mu maaso. Okitegeera. Wali ku simu. Bwe tuwuliriza ennyo amaloboozi ago wali oyogera ne maama wo. Okitegeera. Wasembeza ki? Leka, bino ebintu nabibaganye. Bino ebintu nabibaganye. Nze nkwata. Maama we yakuzaala bakuzaala wabeera bira. Bive. Kuleyinga maama. Mama Lita wandese ensonga zino zigenda maaso. Kyusa tompita wantabudde ddala amakaga. Kale nyabo. Okitegeera. Wali ku simu ng'oyogera ne maama wo. Mpola. Tutunule wano ku laptop fembi. Wali ku simu ng'oyogera ne maama wo. Wali omugamba omusajja asusse okubanja omwana buli kimu ssebo ndowooza okiwulira. Amaloboozi ago gawulira. Hello. Wasiibye otya maama? Ebyange eno si birungi. Ebintu bintabuseeko. Omusajja ayomba. Ayomba okufa obufi buli kaseera ayagala omwana afuuse omwana maama. Simanyi na kye ngenda kukola. Era n'omugamba ogenda kuddamu okole ensobi gye wakola olubereberye. Mwaka weta. Naye wabula kye ndowoozezzaamu. Ngenda kuddamu nkola ensobi gye nakola luli. Kuba kati ekyokukola kimbuzi. Ngenda kuddamu ekintu kyekimu kubanga nina okutaasa amaka gange. Munnange amaka gano wegananema. Ngenda kuddawa naye maama kirabemu. Nina otaasa amaka ngenda kiddamu kye nakola. Mami. Era n'omugamba ogenda kuddamu okole ensobi gye wakola olubereberye. Mwaka weta. Wangi maama. Nali ngamba. Ate ye bansobi?
naye gwe ogenda kaweta nga tomaze na kuteesa nabbaawo. Kuteesaako biki kaali kagenda mu ggwe kaluma. N'omugamba ogenda kuddamu okola ensobi gye wakola olubereberye kuba omusajja ono asusse nnyo okubanja omwana. Anti byera byakaweta tondwako nnyo ogenda kukiraba. Ensobi yakaweta omaze ojjogera. Bulijjo oli ku bifamire planning. Ndoza nakyo kitegedde Yakaweta. bulijjo omubanja omwana nga weebale mawulire mapya weebale. Kaweta. Mawulire mapya weebale. Omwana kumba ali ku ki? Ali kubiweke, ali kubiweta. Minkiriza Ali kubiweta. Nange. Ngumikiriza. Bino byonna sebo wetegereza. Kaweta. Tujja kulaba Maama Liita. Amaanyi ga mmere. Kale manyi kagabere gammere ndowooza omuwulira. Wano tumaze okulaba ng'agamba maama we nti nno agenda kuddamu akola Tesagala kunjogeza biyitira. nti agenda kuddamu akola ensobi. Okitegeera. Tetugenda kusiibula. Era lumu Anti wazze kutabula. kamera zaffe. Ate bawalamu munoonya wemutuula munyirira nnyo naye munoonya wemutuula ne wababula. Maama genda maaso. Kati obanja kutuula wabbaawo. Playinga kagende mu maaso. Kyoyagala. Genda mu Wazze maaso. wemola wegonzagonza mpita maama. Maama wo tomumanyi. Nkuzaala. Akuzaala Genda mu maaso maama. Genda mu maaso. Ngenda empola. Olunaku olulala wa Masebo tulaba kamera zaffe zikwata. Mama lunaku olujjukira. Tompita maama wo. Tuba kamera ffe kwolo obudde bwali bwa kiro. Tompita nnyoko. Kamera zaffe zira nti wali wagenze ggulo limu. Ndowooza ng'olina gye wagenze. Bazadde bo ne bakkaabira Okitegeera ng'olina gye wagenze. Tulaba obudde bwali bwa kiro. Oh, nasanyusa kulaba mukwano. Bannange bali kutuuka. Togwa. Tongwako n'enfa. Bakafu yade bati bankola. Nga bakwagaza. Ate bamanyira bana abasajja bakafu. Kwatira omusajja ngo omulungi bw'ati. Nenkubira brigadier. Nenkubira brigadier bamanyira niyanda bantu. Kwatira nnyo mukwano. Leta kwatireko. Kamera zaffe zikwata omwami ono omulema wetegereze nnyo awantu awo. Bipanga nnyo ebyomulema mu bimale muli kumpi mukwata nga ali mu kinaabira naabo. Yali akonkona era omukyala najja n'amuggulira. Era bajja kukwata tulabe katulinde tulabe kamera ziba ziri wano. Omulema kyonna kye yali akola wano. Tujja kiraba oba yali aleeta ddogo. Bwe batyo ng'amuggulidde yajja nga balina engeri gye beekwata. Olaba gye beekwata n'omulema yiyo. Nabeekwata kiyinza nga neekwata naako. Okitegeera. Bannaye kamera zigatta. Nedda onaani. N'otuuka n'okungata n'omulema. Onaani. Onaani. Mukama nfudde. Onaani. Okitegeera. Okutta omulema. Uyo nebe namukwatirako n'omuggo. Tomanyira. Okitegeera namukwatirako n'omuggo. Maama Liita. Mpola. Maama Liita. Ezo nkwateko. Ati bankola. Nga bakwagaza. Ate bamanyira bana abasajja bakafu. Kwatira omusajja ngo omulungi bw'ati. Nenkubira brigadier. Nenkubira brigadier bamanyira niyanda bantu. Kwatira nnyo mukwano. Leta kwatireko. Okitegeera. Buuka mu busojja wano ndaba akampa. Maama Liita. Abuuka. Maama Liita. Manya nti nkugumiikiriza. Genda mu maaso nkalima kamu. Namukwatirako n'omuggo. Baabo tubalaba bayingira. Kati kamera yaffe ey'omuddiro eno ebabaka. Okitegeera. Ne batuula mu ddiro ne batandika okwekola buli kimu ebyo sijja kubyogera naye laba ebikola. Sanyusa okulaba mukwano. Nsenza kulaba mukwano. Nange bwentyo. Love you. Me too. Nsenza. Eriyo. Ogulu kaffe. Ng'onyirira ennaku zino tugulu maama nze. Kusimu. Nanange onyirira. Ayina nyongeza. Ekiti nkwata amuli nyongeza. Maama nze nyongera. Nfudde nze. Nanange. Musajja wange nkwagala okufa obufi. Tola toyina egwokwana. Sinyayo. Toyina mukazi gwe. Onenda. Mama munjagala. Kayina mbeera eno olaba kino kisajja. Tekimanyi ngwe. Gwasinga. Omuntu omutuusa eri mubire n'awunga n'afa. Era kyokola alinga okweyise. Kakati
omukyala n'amutuuza mu ntebe n'amugamba tuulirako awo laba ekyaddako laba amapensi ge bali mu kweragira mu ntebe onaani yenze tunuulira omukazi gwe nnamaka laba bwamuba bwekyakagulu omukazi gwe nnamaka laba bwamuba bwekyakagulu akagulu kaffe ng'onyirira ennaku zino tugulu maama nze nannange onyirira ayina nyonyogeza ekiki nkwata wano oli nyonyogeza maama nze nyongera nfudde nze nannange musajja wange nkwagala okufa kamera zammwe zatugase akagulu sinze nawe engera omukazi bwaweweeta akagulu k'omulema mikwano bwebityo nga bwebirabo bwe bikyatambula olyeyo nga omuntu otomwekakasa bulungi banange ffe tukuyambako okuba nti tuzuula amazima mu makaago mu bizinensi yo mu booluganda lwo okitegera oyinza okubulawo nomunnange ng'omanyi ti abantu b'oli nabo omanyi mukama yatukweka emitima ng'omanyi ti abantu b'oli nabo bakwagala nnyo ensi munaye bwekyo bwetambula kumbe waliyo olukwe lwe bakupangira emabega eyo okitegeera so mukwano ensonga ezo tuzikolako okumanya abantu abakwetoolodde ddala ki kye bakulowooleza mu puroguramu Namwatulira. Nkujjukiza mikwano gyange gwe ayagala okulabika obulungi omukyala ayagala okukola ka skin embalabe zikutawaanya abakyala wagwako mu kizigo kinamakula kikutawaanya oyagala kwongera ku hips na bino ebintu ebyene emabega oyagala ogeza ku ntumbwe abakyala oyagala kusala olubuto wazaala wali wasiza temusiba olubuto kugamba lukuwagguuseeko luyiika abakyala abaami waka w'omu kisenge eyo waka ennaku zino muzibu nnyo temukyalina waka so jangu babayise bashanana basangibwa wali enankulabye ogenda kubafuna ku namba y'essimu 0758 15 5 gwe munange atali mu Uganda ebintu bishippinga ne bikutuwako buli omu mu nsi mwoli kati mulamuko katono tukomewo ne program yaffe Namwatulira tutandikira wenyini nyini we tukomye tovaawo